Yes, nenga mugamba mutya mwena mwena abali na faka denga kano katusubire nti buli kimu kitambula bulungi ate nga namwe gye muli bulungi kigenda gitya yabange oli luddawa esawa ya kakati okola ki yona gyoli yona gyosinzidde nkwaniriza ne sekwaniriza yonera nga nkugamba nti mukwano gwange tula kalira nywera amawulire tuba nago mu bungi nnyo nnyini ddala naye nga munange sineeyongerayo kubanga nkuwa amawulire ntwala munange okwebaza kwange n'okusima kwange gye muli temwebale bannange kutuwagala mwebale kutubeererawo mwebale bannange okubanga mutambula naffe buli ddakiika buli katikitiki nti munange wetusimidde wetubanga tutaddeyo amawulire ate mubaayo buli ndala okubanga mutambula naffe bagamba nti ntasima ebulagiwa naye munnange tusima era tusimira ddala tubagamba nti temujjanga okola omukwano mungi era naffe tuyamwa nti tujja kubanga buli kaseera tubaweereze musobole okubanga mutegeera ebigenda mu maaso wano eno mu ggwanga Uganda munnange tubaako ku mikutu egy'enjawulo naye oluusi ebimu tuba tetutegedde singa tewabaayo omuntu atwala atinga so munange tuweerabira kubanga osubscribinga ku channel yaffe ringinga that notification bell sharinga liking ebisigadde tula sirika amawulire mbenga nga kuwa naye nga ssaawa ya kakati amawulire agagagwawo era nga gatrendinga waneeno mu ggwanga lyaffe Uganda ge mawulire agava mu General Court Martial General Court Martial wenjogera ku General Court Martial njogera ku kkooti y'amagye wanene waffe wano mu ggwanga Uganda amawuli agava mu General Court Martial esawa ya kakati galaga nti yo emaze okubanga egoba omusango ogubadde gwavunaanibwa abasirikale senior police officers abawererako ddala musanvu bali musanvu there are 7 senior police officers abadde bawenemba n'omusango guno okumala ddala ebbanga since 2018 up to date omusango guno bagutandikako ajali gwali omwezi gwa August 2018 up to date bawadde bawenemba n'emisango gino basenior police officers bano benjogerako babavunana alongside former IGP General Kale Kaihura baliwe batyo so munange nga womanyi omukulu yasigala mukulu ate wekiba kibalidde era of course oli ye aba inenge jasolo kubanga ate akibukamu ate mwene musigala nga kibalidde so from 2018 to date babadde bawenemba n'omusango ogwa n'emisango egyo naye nga misango ki gye twogerako babavuna n'omusango mbu you know omusango gulimu mbu with aiding and abetting kidnap of Rwandan refugees mbu munange be bakiri mu mitambo ne batemera abantu pasi ndowooza abakirimu engeri gye baali mu buyinza by then nga be ba you know nga bakulira the war top in security mu bitegeera bulungi ono yali IGP ate wetwogera ku bakulu bano ba Nixon asingwire abamu kirooto kya ntiisa weyogerako mukulu Nixon asingwire yes abantu abamu oyogera ku Nixon asingwire kirooto kya ntiisa bamu abatestingako obukambwe bw'omukulu ono bangi nnyo so wetwogera mbu ba aidinga wati sifa abateekayo emisango egyo naye those are the cases oba that is the case gye babadde bawenemba nayo okumalira ddala ebbanga up to date General Court Martial revudeyo nako olwaleero negamba nti omusango guno okusinziira kunoonyereza nga wetunoonyereza ebbanga eryo lyonna teguyina bukakafu you know with something is law you must provide an evidence wobanga omanyi nti ekintu kye bayita amateeka ne wenkola ekintu nga buli omu andaba naye ne mutaleeta bujulizi ne watabaawo omuntu ankwate oba katambi nti ogenda kukalagayo my dear friend nsobola okusingira mu kkooti ate nga ensi yonna ekimanyi nti oluusi mutuufu nakikola naye woba tolina evidence eragayo nti mutuufu ekintu kino omuntu ono yakikola awo amateeka munnange we gakontanira n'eddiini awo amateeka gakontanira awo n'eddiini yo eteeka amateeka gakulagirawo nti olina okubanga olina obukakafu woba tolina obukakafu bwoprovidingayo mu kkooti my dear ne bwobanga oli 100% nga kyoyogerako kituufu era omuntu ajja kukusinga that is law amateeka gowe gatyo so munange yo according to General Court Martial nti munange okusinziira ku
kunonyeza kwe bakoze from 2018 up to date basanzinga aguno msango teguina amusa ne basalani babanga bakola chi bagu dismissinga abantu betogera ko musanvu senior police officers betogera ko musanvu abawadde bawenemba no musango alongside IGP former IGP General Kale Kayura kwekuli omukulu amanyiddwa nga Kano Ndaura at work nekubako omukulu amanyiddwa nga ASP Herbert Mwahanji nekubako omukulu amanyiddwa nga SSP Nixon Asingwire oyono nabagambye nti erinnya eryo lya ntiisa kiroto kya ntiisa ku bantu abamu abatestingako obukambwe bw'omusajja oyo oba obukambwe bw'omukulu ono naye emisango gino gine engeri gye gyamukakanyamuko n'abeera omuntu namulabako lumu mu kkooti nga naye apulidinga ng'agamba bannange bansonyiwe I'm a single father abaana bange banaabaabo batya neŋŋamba kumbe nabo muli mutima nabo balina abaabwe ababaluma bambi omusajja ono omulaba nga kimulidde kwegamba nga pulidinga bannange bansonyiwe banyumye bbeeru kyokka mwe single father abaana bange biki neŋŋamba nti ebintu byensi ebintu bwe bityo naye nga ye abatestingako obukambwe bw'omwami ono we bawulira Nixon asingwire oba asingwire oba ganywe amanyaga gali awo bwe gatyo agasirwe kiroto kya ntiisa eri abantu abatestingako obukambwe bwe kuliko omwami amanyiddwa nga Richard Ndaboine then kuliko omwami amanyiddwa nga Patrick Mulamira nekubako omwami amanyiddwa nga Jonas Ayebaza nekubako omwami amanyiddwa nga Muyomba Kitagenda abo nno bebo ababadde bawenemba n'omusango ogwo they have been battling the charges since August 2018 so period eyo yonna oba mujjukira bulungi that was the period omukulu His Excellency Yoweri Kaguta Museveni we yakwatira omukulu General Kale Kayihura ku nkoona namugamba nti munange sooka oveeko awo ne bateekako omukulu amanyiddwa nga Martin Okoth Ochola eyawaddeyo entebe olunaku lw'eggulo oyo nako lw'eggulo naye yahandinze over nagamba jukirwa kinajukirwa nti yasaba nti awumule era negundije emyaka najyo gye baali bamuwa he has served for six months so naye enaku lw'eggulo yasobodde okubanga awaayo office so webityo esaawe n'abaami abo bali abutaala emisango chajezi basodo kubanga court martial general court martial ejidismissinga obe jigoba so right now they are free kukola buli kimu kibetaaga kyesimanyi nti oba oliawo bajja kuddayo ate oba mu offices zaabwe bakakalaba nnyo emirimu gyabwe naye nga ebintu bingi nnyo ebyakyuka kubanga abasinga abo bonna bali under mukulu General Kale Kayihura so nze naawe tujja kubanga tukolaki tuddingana ebisigadde nja kubanga mbikuleetera era ojja kubanga otegeera munnange byonna ebigenda mu maaso tukomawo.